Teopisa nalugu emyaka ananga msubuzi wakasoli ya simbidwa masogo mlamzi John Francis Kagua ulida koti ya wakiso lwa kulemiwa na kusasula walimiyo kuwa mdiswikti ya mwendo ye wabukade chenda kasoli kwa yaba jako nalugu atekeye zanti ya mazibanga anga suhula kasoli ya kuwa kualimi mwitundwe vienja ulongo wa mkuse mune muna maje leftanti kano John Lozio nuwagaba choka gamba nkasoli kwa yagwe bei nuwagaba na msaba mfunili taninza kasoli ngaga muta nilana inatukila walimi Mwa kasoli kubanja. Na lindo denga jia mwa kasoli na asasula. Ne mwa kasoli na asasula. Era kumurundi guno na agano kusasula. Mwa kasoli nga yinkana sente me? Milioni. Zali milioni chukumi mkumi na mkaga na asasula kone wasigala milioni chenda mwa nana. Mitualo chenda mwa ibili kasamu. Na luka gamba anti mwezo guwa kubili mwa kaguno. Yatwala kasoli kuchuma chanu wakabaye cha TRT Milas chisangiwe na kuwade nga walira mwabu kadeo sawa mchikumi na msubiza wakumusa sulambu wangu chokabe waitawe banga ya mwakobu kade kumiboka olo yalia ngambi okumpa siringi sibitano mwa atano pa kilo uramu emoto kezo na agano kusasula okuva kolo gwali mwezi gwa kubiri na kuzo mwezi abiri mubiri lunazimuwa Ategeza nti amazebanga nga kubira nuwaga besimu wa msasule chokanga kula chimucha kumugumia songa abalimi tebawuliza bya banyonyolera nga ategeza nti agenze kone mu office ezenja ulo ezitwa nuwaga wa munyambe anafuna bwenkanya bebamala ne baga failo ya febaji transfer ze baji tutembuya bwetwatuke mbuya nayo ne batujja ko statement ne batugamba kabamaze kutujja ko statement bagenda muita na feba tuyite twali nda batuyite na yeba muyite na kati twali che bali bakozeo asibye government ya muyambe kunuwaga ba kubanga aganya okumsasula atenga na yabalimi amuli bukika ngo mwana natanyina kati abantu bagala sente yale mede sente government enyambe enyambe kujoni nuwaga baluziro era kolanga lieutenant kano asasule sente sasula abantu ve mukomera Omulamuzi kagwa mukizo kwemirwa kakalu ka bukadde busatu ezobuliwo kyokka abooluganda oluzibulidde ne batandika okutuula obufafofo nga tebalaba wa kuzijja abooluganda okubadde nebba George Lwaleese bategeeza nga basobeddwa kubanga Nalugo sente zimu yali yazeola mu banka nga musala kino ebintu ebigenda kutwalibwa kubanga sente zaatugwako n'ezo ze yali yeewuze zonna ziri wa fund oyo John Nuwaga Baluziro bamusiba ino olubuto ne tumujjayo Bamuziza ya inakana kwa miezi ebiri. Nesa wazino tuva mkoti kurwana tulenga avayo. Ni ya cha tulemedeyo wako. Wati tuina kasenda kasenda kona kaduwa afanda. Kano. Kano John. Iwe kano sebo. You are the phone number. No. It is you. Omuzangu akudamu okulirwa nge nakusomeza biri mukaga omwezi guno William Mutyaba yakusakide gule no kulwabukede TV